Okumala ebbanga naddala mwezi ogwedde abakuli sitemu Ssaabadinkoni bwe namutamba babadde bemulugunya ku mpisa za kanuni kaziro Steven era basizeo bazire ekkanisa okutuusa ng'avuddewo muye bamuvunaana mulimu okweyisa obubi kubakkiriza n'ogaana okukola n'omusumulwa Reverend Daniel Kimbowa kyokka nga Kimbowa abadde muganzi nnyo mu bakulisitaayo. Talina buyinza newankubadde mukulisitaayo talina buyinza bugamba nti ono akola atya asigale oba agenda. Nze ndi omusajja omukatuliki. Nze Yohana. Ekintu ekyo nali nkyuse okuva mu ddiini yange olw'omwami oyo. Nze yansa empisa z'abadde alina. Nze yansanga mu manda nga kyo kyamanda eri emmanga. Omusajja muyonjo naye nga kuki naye nze nga kubye yasobola okunkwata mu ngalo. Nina benja okubalaga wano abadde banywa omwenge kati abaaguvaako olw'okuba Reverend Kimbowa ababuulidde enjiri ng'ate abatanze mu bbaala. Bano bagamba nti kanoni kaziro yagobye Reverend Kimbowa n'atwalibwa bukuya era wano bwavudde obuzibu. Omwawule yali agasse abantu. Tuwulira ennaku mu kiseera kino okuba nti omusumba owe Namutamba nti asula mu mmundu, mmundu ze zikuumawo. Omuduumizi wa poliisi Mutyana John Bosco Sserunjo gye azindise basajja be Namutamba okwakanyembeera kyokka bwe batuukidde nga kanoni kaziro yadduse edda. Eddalu liva eri waggulu. Baba bingo yatavula abantu tetwali twagala okugamba bishopu kyokka fene twagala kukuba jinja. Bano batuukidde mu lukiiko era abakkiriza baliko ebisongo byeboogeredde kanoni kaziro kanisa bagitta naye kani ekkufulu ze balabako era zeze zibeerako bulijjo ate era be balina ebisumuluzo olw'okuba baasobola okujja ne bamenya tanka tulowooza nti era kyekyo kye baakoze ne baggala ekkufulu basobole okuwuddisa abantu b'e Namutamba n'abawuliriza nti abantu b'e Namutamba babi ebyo si by'e Namutamba. Kati bishop zeze ensonga ze twagala okutwalayo bane bwanaleeta kati ayinza otuleetera omwami omulala Reverend omulala abiriwo naye era tajja kumalawo mwaka. Jackson Kawuyo mukubiriza abakulisitaayo n'abakkiriza abalala bwe bati balumiriza kaziro ku neeyisaaye abakkiriza abalala okubadde Deogratias Lweza nabo balomboza empisa za kanuni waabwe ne basaba omulabizi Dr. Steven Kazimba Mugalo amujje oba si ekyo si baakudda mu kanisa. Twagaanye tugenda kukkiriza alina okugenda. Luka Kajiri, yakusakidde Green Lwabukedde TV.